ennaku z'omwezi ziri 23 mwezi gwa December omwaka gwa 2021. Program omusonsuzi essaawa ziri 12 tekunatuko dakika wadde emu. Tukwaniriza nnyo tukwagaliza olunaku olungi abagenda eka tubagaliza okutuuka obulungi nammwe abajja abali mu kuba akadde kano tubagamba nti muvuge mpola mpola ate okutuuka gye mugenda okulabika nti embeera eno eyakasatiro eyinza obutabaamu birungi. Nze Muhammad Wamala program ya musonsuzi bannange bakulamuseeko tulaba ate enkya leero bwe tugenda okuba nga tutandika ensonga ez'enjawulo mu kisaawe ekyamawulire ze tuzze nazo. Inkubuuzaako nti wasiza otya mukwane ennaku zitambudde ennaku z'omwezi 23 tugenda twolekera Christmas jeri ng'ennaku z'omwezi 25 nkwagaliza amazaalibwa amalungi aga Mukama waffe Yesu Kristo ku mulundi guno era tusaba Mukama Katonda ebiringa ebibadde tebinaba kutereera bitereere. Kimu kyokka ky'oba okola katoddamu kwerumya mutwe bw'oba oyina kyonna kyonna ekibadde kikutawaanya kiweeyo kiwoye yakutonda ebyo ebikulemye bimukwase ate obulamu tujja kubanga tubutambula bulungi. Nyongero bakubiriza ebyokwerinda bivunanyizibwako 100 ku 100 naddala mu makaago ebisigadde obolyawo biyinza okulema naye kakasa nti olujjo oluggalawo bulungi banafu abagenda mu byalo mwena amayumba mugaleseewo ani gwolese ng'agenda kukuumira kitegeeza nti oli eri naye ng'ate Christmas eyinza obutakunyumira olw'okufuna obusimu obolyawo buyinza okutegeeza nti ennyumba yamenyeddwa sinakindi ng'omutima tegukuliimu mutetenkanye mufuna asigale wako kukuuma ennyumba mwena temugwera mu byalo. Good morning baagaliza okulaba okulungi Faruku haba hese ndi musamya mugwendi na mukombe otule busitema nabwire ni erita. Good morning. Wow, nkubuzaako mulungi atwekumideko negamba nti okoze kyankizo gwo okuba natinga otambula naffe gamba ekintu kimu essaala gy'olabanga entini esobola okukyusa obulamu bwo kitegeeza kinti kana akadde fukamirako gwa tanaba kubanga ova waka kati gwe yavuddeyo agenda maaso n'okuba nate ng'omutendereza ng'omusaba ye buli waali oba buli wooli abeerawo kitegeeza ki nti buli kadde ekigambo ky'oyogera abakiwulira n'olwekyo essaala kintu kikulu atanaba kubanga ozukuka ke kadde asamba blanketi obeeko ne kyoyeeya kkiriza bagaana era nja kukiddingana nti kana akadde kyokola kikigenda okukufuula omuntu ow'enjawulo olunaku olw'enkya amuzzukulu wa Katongole Ssemagana Farouk Sesars. Good morning. Tutandikira abo olwaleero tuli casual Christmas mu Lusami ahuyiranga esikuukulu tekyuka nnyo mu kyaluganda esikuukulu kyolero bagamba Christmas etuuse bunaano abantu bebusiya mu busobo bagamba nti mbadahisa esikuukulu sirayi abebusiya tubaagaliza sekukulu mbadahisa sekukulu bulayi kale tutandika ensonga nga wezityo casual mpola mpola tuli mu festive season ebira teri busy nnyo teyagala nnyo biri bikaluba zito eyagala bintu biri joli bya bulijjo bantu bagala nnyo mbeera eno yakubassaako biri ebikambo bitwaddengamu atera kana akadde bibeera byankizo oli agende nti gyalaga ateekeddwa okumanya nti era kiri kijja kudda naye nga ebintu bingi ebitambula okwetoola ensi yonna wanewaffe munda mu ggwanga bannaffe bannakayunga olunaku olwajjo Andrew Muwonge ambagambye nti endayiza eyakizeeko eya mwami Kibaki obwangu mwabadde musuubira kulayira ddi nga tugenda muguni mu Christmas break bano ebintu mubibale bulungi bamanyi nti oba break eno ng'ewedde wali nga tukomyewo economy eguddewo bulungi ate biyingire mu 2022 nga tukyalimu kulayira eby'omuntu omukadde yawangudde mu 2022 akakabonero akalaga nti awaka omwana ali awaka nga mama we si yali mu maka asobola okubonaabona ennyo okusinga omwana nga mama we ali waka era kiba kizibu gye tuyinza kitulimba bagamba kezaala kekomba ekyo toyinza kukijjawo n'obwangu obwakozeseza nze nabwagadde nga nze n'omukolo gwennyini gwabadde gwa ssaawa ntono nnyo n'okuba nti gwakwatiddwa bamulonda lwakutaano ku lwokusatu n'alayira oba engeri gye yalondeddwa mu covid buli kimu kyadde scientific kirabika kubanga ne banna NRM katono batuuke nga emikolo giwedde okuva ku kitebe bamukyala Senninde bamunaffe Richard Todwong abadde bagenza okuvugiriza ssentebe nabo katono basange nga emikolo ginatera okufundikira abawenja akawulo katono basange ekintu nga kiki naye aba NUP bakyesansa bagana okutuuka olwaleero bagambe nti baisolatinga abantu bano babazire mune ku mikolo baba bagenze masinzizo bakube kengere bakube pichipichi bafuwe eng'ombe eziraga nti ababbi baabo. Actually nalabyeko amyeko mwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform Waiswa Waiswa Mufumbi yagamba nti bagenda kulayiza waabwe bagamba nti yakola ki
yawangula era ng'omugenyi omukulu agenda kubeera principal. Okay. Nabadde nkirinze nkirabeko mawulire kirabika oba baga nteekateeka za kulayiza muntu waabwe. Naye ng'ekikulu kyabina kana kadde. Katono nnyo kanziremu mbuuze. Kano Kizza Besigye yalayira. Yalayira. Okay. Okimanyi nti ne Raila Odinga naye yalayirako. Tebyali birungi. Tebyali birungi ebyo byali bizibu naye mbadde tunulidde wano mu Uganda so kale. Kano Kizza Besigye bw'aba yalayira kitegeeza nti balina kwe balabira. Emisango bamugulako gya kulya mu nsirukwe ne bagimuggyako oluvannyuma. Yes. Kati ono tulinze oba ginaabeerawa oba agenda kukulembererawa nakyo yinza okukyebuza nti oli anaabeera ssentebe waaki ono alinabeera ssentebe waati. Era mu ofiisi ki? Kakati awo nawo waliwo ebibuuzo bikyali bingi naye ekiri eribo as long as ondowooza oba omenya etteeka awo. Sindowooza naye oba omenya etteeka Electoral Commission bw'evaayo n'egamba nti Sessaz yakutebendera ya NRM awangudde akalulu ate gwe wamala wa NUP tosobola vaayo n'ogamba nti nange kandayire awo gwo guba musango gwa naggomola wano mu lwaki sigwa akwata ya NRM nze nangi bulangi naye nga mu byonna atusaba Muwonge ndowooza kati ye mugatta alina okugatta abantu b'e Kayunga kubanyiga ebiwundu engeri gyali nti muvubuka muto akyalina amaanyi byonna ebyabaddewo betwalaba balese ebyapa kana kade asobola okubirondoola nti ddala bigenze bantu beba bireetera oba nedda abantu abadde bakaaba ku nnyanja ke kana kadde abeere nti taata waabwe n'abakulembeze abalala ndowooza n'ekibiina kisobola okumuyambako okusobola okuzza emitima gy'abantu okubanga banyikiza ddala abantu kye beetaaga kuba kati bannakayunga ebiriwo tubisooke tubireke akakiiko kabyekonda kalangirira ddala nti Muwonge yaani ye mukulembeze kati gwe taata waabo abakulembeze naddala oku ground tukusuubira okulaakulanya Kayunga tukusuubira okugatta abantu n'okumalawo entalo ebyobulimi nsonga nkulu mu bitundu by'e Kayunga tukusuubira okulaba nate nga ovaayo kubanga abantu bakuwadde obululu bwabwe abantu bakuwadde hope kyekiseera okulaba ntowooza nga Kayunga etambula bulungi ng'avaayo obanga NRM evaayo anti era yino ekino kyesigamya ku bigambo ebyayogeddwa statement ya jjajja ogiraba yagamba luli balonde bulungi basobole okufuna empeereza kati kitegeeza bannaffe nga balonze bulungi tusuubira ndowooza ente bagenda gikama bulungi ng'evaamu amata amalungi si tusuubira naye byatandikiddewo owalabye mwami Todongo yagambye nti bagenda kubongezaako ne ku budget ensimbi ezibadde zibaweebwa bagenda bongezako obuwumbi buna bulambirira 44 billion kati bakufuna 44 billion kiyambeko ku mpeereza mu bitundu by'e Kayunga kabonero akasooka okulaga nti balonze bulungi then ekyokubiri kyembadde ngamba nti ye oba NRM nalabye mukyala Rosemary ng'agamba nti tugenda muyambako okulembera abantu b'e Kayunga anti ye government ye government yeeyo bonna bali mu government tuwala tugenda muyambako NRM ng'ekitebe ne government n'otwaliza mu NRM beeba abakulu abali mu NRM abateekeddwa okubanga naye ndowooza mwami Muwonge agenda kusanga resistance y'amaanyi council bwebanga ejjuddemu opposition ate nga from the start bamulagiddewo nti bamukubye ekikono n'abamu beekandazza okuva ku mikolo egy'okubanga alayizibwa n'abadde akuuma entebe walengedde bye yayogedde abadde akuuma entebe mu kiseera kino ekyo oluvannyuma mugenzi lwe yafa naye mugaye wadde enkuwa naye enkuwa ng'oli mubbi tigwe twalonda sincerely yamukubiddewo ye teyagenze maaso bakwe kugamba nti biki kwegamba ente bagimanyi nti buli omu munyingi kanso erimu ndowooza NRM eyinza okubanga yesingamu abantu abangi n'aba independent kati awo kiki kyetwagambye nti mukulu Muwonge alina okuba omugonvu okuba omukakkamu eri abantu bagenda okukolagana nabo kuba nkiriza bagana kyoyogedde agenda kusanga olusozi singa naye anabateekako ekifuba ekyo Jore kiyakoze kyennyini nga waye entebe eyo message yabadde y'amaanyi naye muli bannayuganda kansooka embuuzi oba mwazze eggulu eno resistance yonna gy'olaba akadde kano njagala mumbalireyo enkala z'abannabyabufuzi abaali bavuddeyo ne bagamba nti kino nakino tetugenda kikkiriza but after a short period of time ogenda okubalaba nga it's okay bajja ku reconcile yes so kakati engeri gyekiri nti NRM ekibiina kikwatiddeko candidate waakyo kakati ssentebe abantu baneno bajja kugonda mpolampola emitima wabawo engeri y'enkolagana awaawaawo kyogedde kituufu naye omugenyi wabanga azze waka ekifaananyi kyosooka omulaga bwetu yepapa kiba kizibu nnyo omuva bwongo obwavu kintu kibi nnyo kati bwe bwakoze butya obwavu kintu kibi nnyo ngenda kubawa ekyokulabirako kufa abaana ab'obuwala nyinza okuba nga nina omusajja ntulugunya bwe mba nkyalinamuko akasente I don't give in
naye kati obudde butuuka nga njayuuya nga sirina kye ndina ogenda okulaba nga nze muweereza ka message hayi so kaakati eno embeera gye tuwangaaliramu buno bwabadde bulume bwa kalulu tebalina bigenda kuggwaawo bijja kuggwaawo akalulu kaluma nnyo ndowooza ne kasigala nga kakuwa pain eyo n'osigala nga kijja owulira nga eringa hallucination nti sawa kijja n'owulira nga kikukontinga mu mutwe naye buli wogenda maaso n'okkiriza nova mu dinaayo bakyali mu dinaayo tebakkiriza nti bawangula omuntu ali mu kijja mpolampola omuntu ali mu dinaayo bwe tusobola okukkiriziganya naye ye mukyala nakwedde naye kati baneene abasigadde balaga solidarity omanyi muyinza ovaawo ne mugamba twekalakaase leader avaawo n'agamba twekalakaase batwongeze ssente naye nga nze ndibbadde nnyo owa boss naye olw'okwagala okulaga nti ndi naawe akadde kanayo tukkirize tugaane abawagizi b'ekibiina kya NUP saawa zino eno amaaso gonna gali gati ku bantu bonna bannakibiina so kakati abantu bali mukko okutya nsigo kijja ngenda okusiga mu mwaka 2026 oba okitegeera kati kulaga bulazi nti tuli naawe naye ng'ekyamazima kiri nti ku mbeera y'obwavu gye tuwangaaliramu n'okwetaaga okutuusa obuweereza ku bantu kubanga kakati bwe weekyangira ku mwami Muwonge ng'oli wa kibiina kirala kitegeeza nti abantu bw'obafiiriza services at the end wali mu maaso bajja kutega tebajja kulonda kubanga tolina kyokoze eki so kino kati kiweemu omwezi gumu actually kati kiweemu ennaku ezisigadde mu mwaka nakwedde ndowooza yalinga akivuddeko n'ebiwundu byawonye bulungi takyalinga oli bwe yatandika ye ng'agamba nti bannakayimba mu banje amasomero 50 mbu baateeka mu kalukano obuwumbi 4 obuwumbi 4 buzimba amasomero 50 ani yabuteekamu NRM ng'enoonya akalukano yassaamu obuwumbi 4 ye bwe yagambye tosobola muwakanya kubanga abadde atwala ebyenjigiriza ku kanso ye yassaamu bumeka tugeraageranye simanya nti ye yagambye Daga kakati kitegeeza ensimbi zammwe buli mulengera mwami Muwonge yamugamba nti abaana abasomera wansi w'emiti abaana abatalina bizimbe ensimbi zammwe zagenda mu kalulu okusinziira ku bye nawulira mbu waliyo n'abaafunako kakati obuwumbi obunabo obanga wafunako genda olonde kati ate oba obanjaki bannabyabufuzi bwe batufunira obuwumbi obwo obuna bwe tubala osanga eyinza okuba nga alinga kwota sukaali kwatira walikola otya nawe ensonyi ziba zikukwata okubanja kale ekyo kyekanga tukivuddeko kale bajja kukanya mpolampola yenna akyalina obulumi ayinza okukira mu mbuga z'amateeka koti zikyakola koti tuliwo obwesige tulinde kyekinava kubanga bagamba nti bagenze mu kooti nakyo bole tosobola kukireka bbali koti esobola okuvaayo negamba nti ebyaliwo bisazizaamu tubirabye bibadde bibeerawo by elections n'ensonga lwaki ziddamu nezikolebwa kooti tukyagirinamu obwesigwa ng'eggwanga ayinza okuvaayo nekatyemula kyabakola akwate evidence yagikume nga kalira kamwana kati akume bulungi ebintu bye DR form zonna ze baafuna zajja okulaga wali nabadde nnengera muzeyikalangwa nga nti ate bo bwe babba n'okubba NUP bawona buwonyina okubanga bawangula ku mulundi ogwo tebalaba bubwe bwali mu kayunga obwa opposition ne madamu Nabbanja naye yagamba nti babba naye nga mukyayogera kutwala ensonga mu kooti abalamuzi bali bize kati babawa transfers ng'omuntu tategedde ate olunaku lweggulo Segirinya atuuse mu kooti ng'omulamuzi gyali yabadde ali bize bamuwadda transfer taliiwo balina mu recess kakati omusango gwakuddamu buto nate okuddamu okwekenneenya obujulizi muleete tukole tutya faire esigala nga weeri batandikira wali we bakomye anti omulamuzi alina ogisitadi n'agiscrutinizinga n'agiyitamu mpolampola ne bakwasa omulala ne kanso wa Segirinya tafunanga bujulizi okuva ku ludda oluwaabi tebannabufuna kati ebyo byonna agamba abanoonyezza naye nga takola ki tabalaba oludda oluwaabi lugamba nti afe wali mu ofiisi tubeerawo naye tetulabangako mukyalo oyo Shamimu ng'agguse nti akimye nti akimye bujulizi sebintu bya kooti byetaaga kwasa Mukama Katonda byetaagamu Katonda engeri gyogedde kooti nga gimaliramu ddala amaanyi si kumalamu maanyi yatuuse eyo mbambi musajja wattu ne bakamutema nti owaayo ojja kudda mu January mwazannyako empaka ez'okuvuganya okulya n'okunywa mu masomero nga bakusiba akaguwa n'oliisa mumwa kati no mu ggwanga erya Kenya byabaddeyo naye byavuddeyo si birungi tumuyita Mukontanyi eyawangudde abalala bonna okukkakkana ate teyalufiiriddemu yabadde alya mugaati na soda era empaka bwe zaawedde bwe zitibwe papa ne bamuliwaadinga ne bamuwa omugaati omulala omunene ne soda n'atula wansi ogukakkanako naye gwamutuzeemu katono bwe okukkakkana ng'afudde so empaka ezo mu biro bino
ziteeka okuba nga zitunulwamu ffe ebiro bye twalinga bapambanya emibiri gyaffe nga tusobola okonteininga naye abaana b'ennaku zino tukyuseemuko mu mizannyo byabadde mu ggwanga erya Kenya omwana wa myaka 16 eyavudde mu bulamu bw'ensi ng'ono yabadde yeetabye mu mizannyo egyo egy'okukontana mu kulya ani asooka okumalawo ate ani asinga okulya. Eyo tugenda ko mubano munda mugwanga la Uganda nga tuvire munda mugwanga erya Kenya nate abannabyamizannyo ate nga bali mu kitongole kya poliisi munda mugwanga la Uganda okuli Joshua Chiptegei, okuli Benjamin Njai, okuli Peruth Chimtai, Immaculate Chimtai n'abalala balono baweereddwa ennyota ez'enjawulo oluvannyuma lw'okwolesa n'okuzannya obulungi mu mpaka ez'ensi yonna eza World and Olympics ezazigenda maaso mu mawanga ag'enjawulo. Bano babadde ku madala agataligamu n'ababafuula ba Assistant Superintendent of Police bonna ku madala ago okusobola okulaba nga babeebaza. Omusajja mukulu Andrew Solwen onono IGP agamba nti yebaza General Kale Kaihura yaleeta naddala enteekateeka ez'ebyemizannyo mu 2012 okulaba nate nga n'ebitongole bikuumaddembe byenyigira mu mizannyo ng'egyo era nga akyajjukira Uganda bendera yaffe yaliko waggulu n'ennyimba ne zikubwa abayimirira ne bayimirira nga batendereza emirimu emirungi ejakolebwa Uganda mu mpaka eza Olympics. Kanyongere okuyozayoza tiimu yaffe ya She Cranes okubanga ekwata kya mukaaga kati mu nsi yonna. She Cranes tiimu yaffe y'abaana ab'obuwala abagubaka. Ate Uganda Cranes yo ekola etya? Ya Uganda Cranes bikyali bizibu micho katugira tumusango jagira ne bamuleka ne bwe tukomawo wano tugenda genda tulabe bannaffe olunaku olwajjo twakulaze blow ezadde mu ggwanga erya Ghana. Ghana bakaba parliament simanyi lwaki ensonga zino bw'oba obutakkaanya abantu biba buguma bubugumi wano twalengera 2017 togikwatako gikwateko nayo yafuuka emizindalo gye gyafuuka ekyokulwanisa Ghana bo beekubye bikonde ebyaddala twala tulabe tukompeyalinga Ghana ne Uganda. Anayinza tugambe She Cranes ekwata kya mukaaga mwene embeera abaka bayinza kubanga bakwata kya kumeka abeggana bwe bakomparinga n'abe Uganda. Katulabe embeera bwe yabadde Ghana tugeraganye ne tugikwata ke yaliwo 2017 mu parliament y'eggwanga. Sound. Under the circumstances, honourable members, under the circumstances, we are joining the House for tomorrow, 9 o'clock in the forenoon. Yes, banafe bebo ate ababadde mu ggwanga erya Ghana Deputy Speaker munaffe Joseph Osei ng'agezaako okugamba badde no bakaanira ki musolo gwa mobile money. Linda ko katono. Obanza atamanyi kikonde. Ekyo kikonde. Tigolagenza kino kikonde kyabadde kikonde. Kanjala kulage ekyali wano bano bayinza okuba adde bazanya. Tubewo nga tukkirizganyiza nti si kikonde. Kikonde twalezaako nga akasuke ngumi wali. Kati kalobe yawa ogenda comparing tugabe max tulabe oba kuli kubadde kuzanya mbuzanyi n'ekyali wano 2017 togikwatako gikwateko. Honourable members, under the circumstances, we are joining the House for tomorrow, 9 o'clock in the forenoon. So
yembere eyo kati oyinza okugamba nti oba emoziro oba simanyi naawe oyinza okusigala ng'owa judgment yo kuli kubadde nga kwesindikamu bwesindisi naye zino zaali ng'omi ddala abamutuka olwaleero bakyalina ebisago bye balaga ebyo 2017 eya Uganda eyali ennwana ensajja omanyi abakyala tulina sitayiro zaffe ez'okulwana kusika nviiri ezo kusikasika lugoye kola ki naye omusajja omutuufu omuntu omuwa distance n'oteekawo omusajja ali waggulu in fact omuntu ayinza okubuulira parliament y'ebiseera ebyo zaake n'omukyala Betty Nambozi bakireke nokutona okolero entambula gyatambula yava ku nsonga gitogikwatako naye Uganda tubadde tugimanyi ng'abantu abali democratic ennyo kyewunyisiza okulaba nate ng'obaoliawo bavayo n'okulwana in fact kibadde kifaananyi kirungi eri Uganda bwe kyajjukira omubaka Mathias Mpuuga Nsamba n'abaka parliament ab'enjawulo bagenda nga beebuuza nti mutambuza mutya gye bayagayo yennyini benchmarking mutambuza mutya emirimu naye ate bwe tulaba nga eŋŋomi obaoliawo zatandise okuvaayo mu ngeri eyo kiba kitegeeza nti naye ate okulwana ndowooza kuzze kubeera mu parliaments ez'enjawulo even I think ne mu India kyaliyo India, Turkey, Amnesia simanyi kiki ekiviirako abakulembeze ndowooza abantu batuuka ku kiseera ne bavaako ak'obuntu ne badda mu mbeera ey'okufunya ebikonde naye nga actually tekiba kifaananyi kirungi naye nga bo babadde beesuna bwesunyi okwesindikamu bwesindisi okwesuna okwesindika okwekuba kyonna kyonna ky'oyinza okiyita nga kikolwa kyakulwana kabonero akalaga nti abantu ababa bateekeddwa ate okulwanirira oba okuteekesa mu nkola okukwasisa amateeka tebakyalina buyinza bubavudde mu ngalo sinakindi kabonero akalaga nti omuntu takyalina buddukiro agezaako kuraizinga ddoboozi lye asobole okuba nga awulirwa nti ebiseera ebisinga bw'oba nga oli mu environment gy'osuubira nti oli akukirako ayinza n'okutuuka okukubya gw'okutte kati naawe ogezaako okulaba nti okolawo akakola ki akatiisa so bino byonna byonna ebigenda mu maaso naddala ku lukalu olwa Africa kabonero akalaga nti amateeka agaakolebwa oba amateeka agatwala amawanga gano gateekwa okuddamu buto okukeberwa obulungi obuzibu buliwa abagakwasisa kubanga omuntu yenna alaga obutali bumativu naddala abantu bano bali ku mitendera gy'okutukiikirira tubasuubira okuba nti bategeevu okutusingako nti nina ensonga ennuma kanziruke mu kooti eno gye mbanfuna obuddukiro kati awo tuba twebuuza kooti yewali obuzibu ebitongole bino ebirala ebikuumaddembe bye biriko obuzibu mu kunoonyereza oba omuntu ono yataloopa so kakati ebyo byonna byonna ddoboozi waliwo sigino gye bagezaako okusindika tebakyalina bwesige either mu ssemateeka waabwe oba mu kitongole ekiramuzi bano babadde balina ensonga ekibiina ekiri mu buyinza ekya National Patriotic Party n'ekibiina ekya National Democratic Congress ekivuganya babadde balonda bulunzi ngera bwe kyali wano omuntu ogikwatako gikwateko Deputy Speaker yabadde alina okubanga awaka akalulu akali decisive kubanga bwe nabadde bamaze okutaalinga kati nga ye bamugamba tateekeddwa okubanga alonda Joseph Osei kati kyavuddemu bano kwegwa mu malaka mu mbeera bwe naye wano bwe kyali era bamala kulonda ne bagamba the eyes have it embeera neetabuka naye ngera waliwo ensonga yabadde contentious ennyo ensonga y'okubateekako 1.75% mobile money newona omusolo gwa OTT tugujjukira era gwaviirako abantu ogenda ku nguudo okwekandaga wadde era bagusibira ekikookolo ne gugaana okuba nga gukola paka lwe bagujjawo ne bagusikiza ate enteekateeka endala na gavumenti gwabalema okukuŋŋaanya tuleme okulowooza nti resistance eyateekebwawo abantu bano yaviirako from the start babanga bagukuba era gwali gulina okuba gwajja kikonde kya parliament naye okukuba technically bano okugenda maaso okugamba abantu baguzire bakole n'enteekateeka ez'enjawulo osobole okubypassinga era olaba gwagaana okuvaamu bani bannabyabufuzi otugamba nabo benyini parliament babypassinganga ebitongole by'amakomera nabo byabypassinganga poliisi nayo yabypassinganga ng'egenda n'ekola vaco gundi endala ez'enjawulo nga nabo tebagusasula kaakati awo kitegeeza nti gavumenti yennyini yali egubypassinze ebitongole byayo nabyo nga bigubypassinze nga kiseegezaako obugeza kulabika nti ebataayiza naye nga yo ate iwana ega nti kitulemeredde abalina okuba nga bakitaayiza obuliawo kiganja parliament bali tebabasasulira n'ebitongole ebyo ebirala gavumenti yali tebasasulira anti mugaye kati lwaki babypassing ye tegojja mu parliament yokka bali batunulira ndowooza naffe abantu abawansi kubangira kyatuka ekiseera nga bo bennyini nnyini
abateekawo enteekateeka nga nabo kibakutte kibanyiga nga mu mbeera yonna oteekeddwa okuba nga oba oli otta ku bigere era walaba wano mu mbeera mwe tubadde nga batuka n'okugamba nti amulina kutambulira ku Zoom kyokka nga kutuuka juze bakijjawo nga Zoom gwe bagamba enteekateeka za Facebook zonna even n'okulonda abaali bagamba tugenda kukubira campaign ku nsonga z'emitimbagano naye nga nabo bennyini n'owulira ddala nti kibayingira nga omuntu ogenda ogula that's why VPN kwaka akadde zaakola nnyo though ne kakati Facebook tendaba kuggulwawo simanya abaala gye bakozesa kuyita police naye eri ku Facebook polisi ya Uganda yajjawo olukusa nga jjajja bwe begenda maaso mu nteekateeka zaayo press conference eba live kati mbuuza gw'ogira naye abaana b'ebiro bino nga muli bateliko olwokuba taata agambye tonywa cyayi omusanga anywa ng'otandika omukoshoni andi kaakati awo bagulirako abamu oba ne basigala nga babasibye tukimanyi nti okuva nga 14 ndowooza alinga 12 January n'okutuuka olwaleero Facebook ya Uganda ekibuuzo ekituufu kyandibadde nti ffe be boogera nabo bwe tuba nga tetuli ku Facebook ate bo babeera boogera ne baani kye tulina okwebuuza naye ekyokubaako si musango kubanga musango oba nga nzigale buli omu bamuggalye tebavangayo kugamba nti Facebook twagiguddewo bye baggulawo zaali zino endala WhatsApp n'ebirala anti omu ennyini ye yagiggala guba musango lwaki bana bo abalina okwenfosinga kwebali bo bayitawa kubanga kirina okuba nga kiri jeno President aveyo agambe nti kaakati UCC gulawo emikutu gya Facebook buli omu addeyo nga kiri official ndowooza tujja kunena ku ddoboozi ly'emitimbagano nga jjajja agenda okuggulawo ensi n'emitimbagano agigulirewo ddala kubanga nakyo kibadde kitunyiga nnyo ng'abantu abadde bagala okufuna ebintu eby'enkizo bye tuyiga in fact tetukyasobola kufuna ng'okakasa ku social media muli mu muggalo social media tuli ku muggalo gwayitawa oti ku Facebook kale kasonga tujjawo akalango kano n'obubaka buno obuddako tugenda kukoma okutalina mawulire mangi ag'okuwa tugenda kudda n'ensonga za DRC abakulu baagambye bakkiriza okwegatta ku mukago naye katono nnyo yes tukulisa mbako bono Soul TV tukyagenda maaso amali tukyalina mangi nnyo twagambye olunaku olwajjo abakulembeze ab'enjawulo abali mu nsi 5 ezikola mukago gwa East Africa Uganda Kenya South Sudan eggwanga erya Tanzania Rwanda ne Burundi fana baendoosinze munnaabwe okulembeze eggwanga erya DRC Felix Tshisekedi n'eggwanga lyabwe okweyongerako okweza omuwendo gw'amawanga 6 agenda okubeera mu lusero luno olwa East Africa mukaaga ndowooza 7 naye nga agenza okujja oba okumukkiriza okujjawo ng'omukago gulina ebizibu byagwo bingi nga n'ogubadde gwakasembayo ensonga ey'amagi Kenya President Uhuru Kenyatta ye ssentebe w'omukago guno kati eya Rwanda yaggwa teggwanga naye ekyali awo kati zezo bbiri ne Burundi yalina ensonga zaayo n'eggwanga erya Tanzania ne Kenya 2018-2019 atubajjuka nabo baali tebalima kambugu ensonga ez'okuweerezaayo ebintu empagi ezazimbibwako omukago guno emyaka kati kumpi 10 n'omusobyo zirabika nga oba oli awo zikyagaanye okutereera omugenzi mu ggwanga erya Burundi Pierre Nkurunziza yalina ensonga ez'enjawulo oba oli awo ne munnaffe Kagame owa Rwanda ne munnaffe Uhuru Kenyatta noone yazzeeko kati nayishimye naye oba oli awo baali basuubira nti ensonga anaazitereeza Burundi yalina ebizibu byayo nga teyagala kusasula ng'egamba talina nsimbi za contribution ez'omukago Burundi ne South Sudan nga gana amawanga amala gabayambako ne babateerayo akabega n'ensimbi ez'enjawulo nga contribution buli omu okubanga ateekayo okutambuza omukago gwo naye musuubira biki ebyenjawulo bannaffe aba DRC okujja kugenda maaso okubanga batereeza kubanga ensonga za Rwanda bagenda mu Rwanda era ne munnaffe ono yaliko okulabika nti batebenkeza ensonga za butakkaanya buli wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda naye finally bamugambye nti kale bamwendoosinze abeegatteko babadde ku Zoom bonna gyabadde bakubaganyiza ebirowoozo bino bonna abakulembeze ab'enjawulo abali mu mukago guno simanyi kye muyinza kugamba DRC eyinza kwongerako ki eyinza kutwalako ki omukago guno ne settlement gye basanzeewo mawanga ag'enjawulo n'abakulembeze ab'enjawulo DRC nga tenaba kwongerako weebuuza nti gw'omukago gukyanga guteekebwawo gwakaseetula oba gwakasenvula ebigere byenkana bitya oba okifuna nti omukago guno gwo weeguli naye nga kyo ekyamazima kiri nti kijja kuba kizibu nnyo okufuna ebibala ebiguvaamu kubanga waliwo ebintu bingi nnyo bye tuyiseemu akadde kano ng'oba oli awo wandibadde ogamba nti singa twali tukwatidde wamu ng'amawanga agali mu mukago guno titwandibadde tuli wala agenda okuwa ekyokulabirako ekirwadde kya COVID-19 paka ssaawa zino bwe tuba nga tuli bumu okubanga buli ggwanga lyerwanako okufuna oboko twandibadde tulaba nti omukago
gwagenze ne globingayo dose bweziti eza vaccines kati gwaleese obwekifuna twandirabye nti omukago jointly gulwana okulaba nti wakiri gukolayo ko vaccine esobola okugema wano nga bwe tulaba bwe kiri eri mu bannaffe mu mikago gya Bulaaya n'ebirala naye kati kyendaba ng'ekyaleeta obuzibu mu kintu kino kyekiri ekyokwogera ku yali single currency tuteekewo ensimbi ezitugatta then n'ekyokubiri kyekya language etugatta ffenna ebyo ebintu ebibiri kalabika nga akali akabonero eri abakulembeze b'amawanga amalala nti waliwo omu ayagala okuteekinga advantage ye yefuulaani bo basigale nga bwana nga bagoberera so kakati engeri gye kiri nti omukago guno tosobola kugwawula ku byobufuzi bulijjo twebuuza nti ebyobufuzi bikomawa kyekimu ku kigenda okuhindaringa success yagwo otherwise eggwanga erya Congo nayo ligenda kujjanga amawanga amalala tutambuliraawo tubeeraawo bwe tutyo naye nga bw'otunulira buli omu akola bibye buli omu ali ku bibye kubanga n'ensonga zinene zitutawaanya okugeza eggwanga erya Rwanda ne Uganda Kenya ne Uganda gano mawanga abiri gonna gakuba Uganda lukokola titwandibadde tulaba abakulu n'abakulu nga batudde newe kabakasimu kubanga olede bali mukago ekyo ne baki ironing out ne tusigala nga tukola kinga tutambuza obulamu kati awo sigala weebuuza nti Kongo ekintu kyezzeemu kirina ssemateeka kwe kitambulira naye ssemateeka ono aluma ababaka be twali tusindiseeyo waneeno ffenga mu Uganda biki bye batuleetedde ebikwatwako bye tugamba nti bye bino twandibadde nga tetubonaabona kye twandisookedde ddala okukola bwe tuba bakwekulaakulanya kubanga ssente ze zikulembera buli kimu twandibadde tuteekawo omukago ogw'akatale akawamu waliwo Uganda bye yeetaaga wano nga biri Kenya anti bibasooka okukanyako kyenga nti empaji ezaateekebwa omukago guno common market okugjawo non-tariff barriers bino byonna nti omuntu asobola okusuubula mu ggwanga erya Kenya nayingira Uganda byaba biteekwa byonna nga bituufu bulungi naye tebikola kati bwetulira mukago guno olengera oli ali mu nsonda eri oli kati bonna bano bamuwuliriza oli yasinga obukulu mu mukago ono yaddako oba oli yakajja mu kintu ono yakakiyingira naye abadde alaba ebitambula nga bitambula era twamulengira endagaano zebasayininga standard gauge railway n'ebintu ebyenjawulo n'ono bawuliziganya bulungi nnyo naye oba oli awo simanyi is it about momentum ya myaka oba actually ndowooza ekyalitera okuba nga kisembayo political federation mu mpaji ezazimbibwako omukago oba oli awo ate bakisembeza nnyo okulabika nti bafuna omukulembeze omu nekitiisa nnyo omukago guno kuba bano bakyusizza nno okuva lwe bajja bano bakyuse eno balinga basatu abaakajja eno bakyuse nnyo ate eno tebakyukangako okuva lwe batonda omukago guno oba oli awo ne momentum eyo eya seniority eyinza okuba nga nayo nkulu nnyo kati abo bonna batunulira ani asobola okulengera ono mukama ati simanyi tewala tasobola kulengera ono yadda buli omu asobola okulengera ono ategeera nnyo oli n'ono amutegeera so kati abo basobola okuba nga bawuliziganya entandika y'omukago ogwo I think it was 1967 neguddamu negugwa 77 neguddamu negusituka 2012 neguddamu oba oli awo ne baguza obujja ng'olaba nti ekigendererwa kyabwe kyali kyankizo nnyo but nga nzita ku kibuzo kyo kiwabuuzizza nti Congo okubanga bagasse ku guno omukago kigenda kola kitya nti bwotunira population y'eggwanga erya Congo over bali mu 90 oba abantu kiba kitegeeza nti awo market weeri era kyekimu ku ekyo oba olaba nti kigenda kutwanguyiza mu nteekateeka ez'emirimu ng'eggwanga Uganda sakati n'amawanga amalala era mu mbeera yemu bw'otula ku nsonga za security nga ebadde bitambula nti Uganda ebadde egenda ne mu ggwanga erya Congo okusobola okulaba nga efufugaza ekigenda kubanga oba oliawo kigiwa red passport okusobola okulaba nono yagendayo naye gyali kiba kitegeeza nti kati bagenda kubeera free n'okwetaaya okusobola okulaba nate booli awo nga bazoganya n'okubanga balinnya bakambwe ba ADF ku nfeete but still kyekyalemye okubanga oba oliawo tuwuliziganya mu nsonga z'ebyobufuzi kubanga bw'ogenda ennyo deep wakati embeera nyeri wakati wa jjajja ne mutowe w'eggwanga erya Rwanda era ogenda okulaba nti ensonga za byabufuzi weyabaye nti awaliwo obutakwatagana bulungi ono agamba nti okola kino noono okola kino awakyaliwo obuzibu but era abakulembeze bateekeddwa okuba nga basitula eddoboozi eryawamu kubanga bw'otula kati waero mu mbeera ya East Africa nga ebadde etambula tetugenda wala nnyo ku misinde ba ku mizannyo egyabadde mu ggwanga erya Tanzania walabye nti yadde tuli bumu era walabye abantu abamu nga beezoganya mu mbeera ebweri awo etali nnungi ate nga babaka n'ababaka kiba kitegeeza nti twetaaga okunyiikiza enkola ey'obwasseruganda n'okuli eddoboozi erimu nti bw'otunuulira Uganda ebiseera ebisinga tugenda tulinyibwako ku bigere ate tusigala nga tutunudde butunuzi naye bw'oba okyajjukira Tanzania Kenya bajegana okweta kasooli wa byamaguzi byabwe yasituka bulungi mu lukungaana lwe bali bagenzi okubanga oba oli obagerako
kiyakona kola kyasimbako nyesira yamugamba soke tute ebintu byaffe awo tugende maaso n'enteekateeka fano Uganda tukyabuzeemu ekintu ekyo nti we batulinnyako ndowooza omukyala Kadaga lwajjayo eddoboozi ery'amaanyi ne bagamba nti oba oli awo gye tuli nitwetaaga okubanga tugatta eddoboozi litugatta awamu okusobola okulaba nga tutambula bulungi but mukyalimu ebirumira nga bo omuntu agenda okujja ku block oba gwe baagala okuleeta ku block already abadde alina accusations ezize against ono n'oli ono naye akyuzinga nti agenda okujja mu block abadde alina obubinja ntarahamwe baani abagenda maaso okubanga bazuganya eggwanga erya Rwanda kati ekyo bagenda kigatta batya kubanga already tasigala nga gyekali nti n'ekyagazaawo kyasibizza boda era nsonga zezimu abantu abajjanga omwaka guli oguwedde kuva 2019 netugera olwaleero boda ekyali naye nga ssente wuuno ye asobola okuyita summit summit yasembayo virtually yali yakisiikirize mwe bamulondera n'okumulondera naye kati kino kiyinza okulabika nga kyagaana okubanga bakkaanya kubanga agenda okuggala ensalo yabadde ssentebe w'omukago omwaka bwe gwakyuka ono n'akwasa ono oli ye yasooka oli bwakivaamu n'akwasa ono n'akwasa ono kati awo wonna kyali kyetaagisa nti ensonga zino zive ne mukago bagende eri mu ECOWAS mu Angola bayite ekyo kyogedde kyennyini kyembadde awo batuddeawo ng'agezaako okubatabaganya Sekedi yaliko okubaagenda mu Angola mu Rwanda okulaka nti bakkaanya ensonga ziveewo ne bakola ne pacts ez'enjawulo communique ne baziweereza laga tukkaanyizza naye bwe yakomawo yafuuka kyesirikidde noono teyaddamu kubyogerako kakati ate esigenda maaso kumugattako bugasa omukulu kati awo kyembadde okugambira nti webanga tulina obutakkaanya nga ddala buli busobola okumalibwawo ako kabadde kadde katuufu okumala ebiri wakati w'eggwanga Uganda ne Rwanda nga tuleese omugenyi omupya ebizibu tubadde nabyo tusobodde okubigonjoola awo ssentebe yalondeddwa uyandibadde obaoli awo nga boogera ku nsonga eziri wakati w'eggwanga Uganda ne Rwanda kubanga we tulina kati obutakkaanya obw'amaanyi buno busobola okuggwawo amangu naye we batuuka okubanga obaoli awo bagadde n'ensalo tugenda myaka 4 kumpi nga zikyagaddwa naye nga mugamba nti tuli ba Luganda tuli bumu awo waliwo ekitali kituufu olaba gundi Salva Kiir abaakajja 2011 naye batuula ne bakkaanya n'addayo n'akola birala teryamugambako teri sanctions zazimuteekebwako nebaga kale tukkaanyiza tugenda kwerekera ebyamaguzi bya Uganda okubisa mu hard to reach areas awazibwe nnyo awali obutali butebenkevu naye bwaddayo ne bakuba ne batuula ne bayimiriramu omulundi gumu kakati lwaki basoose kumaliriza biri lwaki kino kyanguye nnyo okubanga kyo bamwendoosinga okusinga okumalawo settlement ezibadde ziriwo n'obutakkaanya wakati waabwe bonna ono bw'aba alina obutakkaanya n'ono nga alina obutakkaanya n'oli lwaki tebasoose kugonjoola ebyo kubanga si yandiga nti lwaki ekyo ono kyanguye mangu just okumwendoosa kale jangu anti omugenyi azze naye mutunuulire tunuulira eggwanga erya Democratic Republic of Congo obugagga kwe litudde bamwagalako byabugagga si bwe ngambye naye kati mutunuulire ebiseera ebisinga ogenda n'ogamba nti ani tugaddewo tetugenda kola nti kala gyayingire okitegeera nti omukago guneeno ogwa East Africa tukirize tugaane byonna UPDF byekola akadde kano okutebenkeza mu mawanga amalala ne Congo nga bweri eyo atujja kukiriziganya nti babikolera wansi w'omukago gwa AMISOM si weewaawo akitegeeza nti waliyo MONUC yabadde egenda maaso okubanga ekuba mu Congo AMISOM ebadde eri side zeri mu Somalia naye bano abagenze ku mulundi guno abasitudde basulide under which umbrella babadde under AMISOM n'okubongerayo tibabongeddeyo paka mwezi ogwokusatu kakati kyengezaako okugamba tikwe kulaba nti ng'omukago gwa East Africa bwe guba nga tegulina busobozi nga tegulina mbavu kugamba nti kakati ffe naffe tulinawo wanene gye eryaffe erisobola okuyambako singa ebintu bibeera bitabuse kabonero akalaga nti teguli into existence tewali kintu kisobola kutambula nga tekirina security ekyokuba nti tetulina ggwanika mwe tuteeka ensimbi eyawamu esobola okubeera distributed fairly amongst member countries obwo nabwo bunafu bulala security eddirira nsimbi bwe zibeera teziriiwo that is a problem olulimi lwe twogera luli awo lwatutabula butabuzi buli omu tategeera munne ng'ogyeko ali ku booda y'e Kenya eya Tanzania eya Uganda eya Rwanda eya waaba abatonotono ababeera bamanyi abasigadde tukola ki tuli ku byaffe naye kikyasinze okututawaanya mu mbeera eno ey'omukago guno
yeye ya political chi federation eyate yasemberero eyo yakuleetera ddala obuzibu anti kasito kikoonako bwe papa omuntu omugezi talinda mulabe kuyingira mu nju UPDF kye yakola nti katugende Congo kati wala mulowooza ani achikwata mukale mwagala ni abachikwata mu bano bonna Samia Suluhu achikwatemu kale katumwe kanonye joba kabuno bwe tudda abajaji abalazeewa tuina Daily Monitor atine ono bwino bonna balina ensonga ez'enjawulo oluvannyuma lwa wali tena okugijjawo